Kuvira ddala omwezi oguwedde kkooti bwe yayisa ekiragiro ekiteeka emaali y'obuyisiraamu omuli ekitebe kya Kampala Mukadde, omuzikiti gwa William n'ebirala ku Nyondo okusobola okusasula omugaga Justus Kyabwakwa obuwumbi 19 singa Uganda Muslim Supreme Council egaana okumusasula abayisiraamu bazze basattira ku butya bwe bagenda okuvuunuka embeera eno. N'oteeka riba interest n'oteeka n'ogiteeka mu gundi ng'otransactinga gundi ebintu by'obusiraamu. Noteka muriba gumufti nali ariba nateka obusiramu muriba fetuli mutikiti kwentinda omusajja muddeze sente oba mutunda bintu bya mwe mwe mumanyi nayenga ebintu ebyakwatiddwa byo bigende maso bitundibwe esente zo musajja zikoleki ziveyo awonno wetuli Uganda Muslim Supreme Council bajiganye baganye okusaba kuwayo okuyimiriza. Kati ngebule naku musanvu nsale salona gweko kkooti ejulirwamu eyimiliza entekateka eno ey'okutunda emaali y'obuyisiraamu eyali yatekebwa ku Nyondo okusobola okusasula Kyabwakwa. Bino bibadde mu kkooti eya Trade Tower mu Kampala ebadde ekubirizibwa abalamuzi okuli Irene Mulyagonja, Godfrey Kirabwire ng'oludda lwa Kyabwakwa lubadde lukiikiriddwa Pulida Ahmed Kalule ate olwa Uganda Muslim Supreme Council lukiikiriddwa Akram Kyambadde wabulanga eno. Tekiriziddwa bannamawulire. Allahu akbar. Allahu akbar. Mwebale kusaba ebintu byammwe biwonye. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Tusiimye nnyo kkanso. Kitegeerekese nti abalamuzi okuvaayo n'ekiragiro ekiyimiriza kino kiddiridde oludda oluwawabirwa okuteekamu okujulira kwabwe ku kiragiro ekyayisiddwa nga kigambibwa nti era oludda oluwaabi terwasooka kwekenenya bintu byateekebwa ku Nyondo okumanya obuzito bwabyo ogerageranya n'ensimbi ezibanjibwa. Basooke bayimiriza enteekateeka eno nga bwe bekenenya okusaba okwateekeddwamu ekisanyudde abakungu okuva mu Uganda Muslim Supreme Council era bano balabiddwako nga bajaganya wakati mu kuwaga. Supreme Council is a sleeping giant. Abaluya bafa bakulembedde ku kanso Moses Kabega bonna tubebazizza nnyo muba byakutundibwa ku Nyondo. Naye amawulire amalungi nti nno omusango guwulizibwa pano ya abalamuzi basatu era bonna awatali kwekutulamu ne babeera nga bakikkaanya oba nga bakikakasa nti ebintu by'obusiraamu tebigenda kutundibwa mu Nyondo era ne batuwa state of execution. Ensonga ze bawadde zibadde nnyingi nnyo naye ezimu ku zo nti n'ebintu bye baakwata ngawo mwennawo mukimanyi nti tewaliwo valuation y'ebintu ebyali bigenda kutundibwa. Nsonga ki nti ebintu ebimu obibala sente ezaali zibivaamu zisingira ddala abantu bano bye babadde bakolaki ze babadde babanja. So abalamuzi awatali kwekutulamu bonna bakkaanyiza nti okutunda ebintu by'obusiraamu oba emaali y'obusiraamu byonna byebadde nga mu listi bwe babadde babiwadde byonna tekyali kubikolaki tekyali kubitunda. So obusiraamu ebintu bikyabirina nga omusango ogwo gukyagenda maaso appeal tugenda gihandulinga insha Allah naye for now tewakyali kutunda bintu bya busiraamu. Bannamateeka aba Uganda Muslim Supreme Council boogedde ku bibadde mu kkooti era ne bakakasa abayisiraamu awatali maali yonna egenda kutundibwa era nga kati amaanyi gabali mu kujulira kwe baataddemu. Tulamu bonna bakkaanyiza nti okutunda ebintu by'obusiraamu oba emaali y'obusiraamu byonna byebadde nga mu listi bwe babadde babiwadde byonna tekyali kubikolaki tekyali kubitunda. Omaze okulya ebintu mu muwala wo mu wiiki eno ate n'omala n'oddamu n'olya eby'omusajja omulala bwe kiraba nti omuwala wo obeera omusajja mu mbeteza naabo bennyini be yakolagana nabo nawo baaliwo ekikyamu gye bali naye obula omusajja oyo asaana okuba mugeza agende gwali abagambo bamuwa esente zeezo z'ayagala naye obusiraamu tebuzirina kubagamba nti olwo gaakolebwa gali bweru
Amyuka ssaabawandiisi Sheikh Mohammed Aruma asanyukidde entekateka eno n'ategeeza nga bo obwesigwa bwonna bwe babutadde mu ssiga eddamuzi wabula munnamateeka Luyimbazi Nalukoola agamba nti abayisiraamu tebalina kusanyuka nnyo olw'ensala ya kkooti. Ono agambye nti obukulembeze obuliko kati bulina okwekuba mu kifuba buve mu bifo bye balimu okutaasa emaali. Wali kutunda ebintu bya Isiraamu era tuli basanyufu bulijjo tubagamba ne tubategeeza nti okutunda ebintu by'Abasiraamu tebasobola kutunda just that. Era tuli basanyufu nnyo bulijjo tubategeeza nti ffe tulina trust in our judiciary era bakoze ddala bulungi era balabye ensonga where it is era so kyekyo twebaza nnyo judiciary byonna balabye ne basalira omusalo ne basazeemu. Basiraamu ne bakakamu tukyagenda mu maaso era ebintu byonna bijja kutereera inshallah. Bwe tulaba nti wagenda mu kikyamu bwe wamala kkeberako wakola due diligence ettaka tebaligulanga agula nakati kuba nakati yosalaasala musalimuolo gawetanga kumanya bingi kira. Ahmed Kadule, lawyer wa Kyabwakwa, naye ayogedde ku bisaliddwawo kkooti n'ategeeza nga kino bwe kitajjawo nsala ya kkooti ey'ebbanja ery'obuwumbi 19 nga bano Nalukoola abawadde amagezi. Obuwumbi 19. Ensala eno ewereddwa kkooti ejulirwamu tetegeeza nti wadde nnusu kweza ebbiyoni 19 evuddeko obanga judgment ya High Court evuddewo. Ekikoleddwa twali twasaba okutunda ebintu ebyenjawulo bye twali twakwata ne tuteeka ku nyondo. Kkooti eno egambye nti awo muyimirizeemu mukwateemukko okutuusa nga okujulira Uganda Suspense kwe yaleeta mu kkooti eno kuwuliddwa. Kitegeeza omulamwa gukyaliwo ogw'obutereevu? Butereevu, omulamwa gukyaliwo, judgment esigaddewo, appeal weri wano. Abantu bana bagiwadde obudde ne tugiwulira ejja kuwulirwa naye nga bwe tuli essaawa eno Uganda Musasulu Kanso tugibanja era tukyagibanja obukadde bilioni 19 ne miliyoni. Kubanga n'oluuyi oli era nalwo lwamuguza lwaki lwamuwuddiza kuba lwali lukimanyi bulungi lwaliwe yali amaze okufuna liizi. Ku nsonga eno ey'emmaali y'Obuyisiraamu, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yawandiikidde Ssaabalamuzi Alphonse Owinyidoro ebbaluwa ng'amusaba okwetegereza ensonga zino. Bannamateeka ba Kyabwakwa bagamba nti bo baakusigala nga bali ku mulamwa ogw'okulaba ng'omuntu waabwe afuna obwenkanya era nga bo si beetegefu okusala ku nsimbi zino ezibanjibwa. Naye abajja mutuufu okukaanyaamu kubanga ani oyo abaayosezza mu ndaba y'ebintu atuuka okugamba nti ataddeko omuzikiti gutwalibwe. Mwebale kusaba ebintu byamwe biwonye, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusiimye nnyo kanso, ttiimu y'abaluya baffe abakulembedde kanso Moses Kabega, bonna tubeebazizza nnyo.